Kulikayo mukumulamoko munafe ali ku Soul TV program omunye ku machegenda maso tuli mu byanjigiriza nga tunulide embeera nga bweri amasomero gazzeemu kugulawo eri abayizi abebibiina ebidirira ebyakamalirizo olunaku lwabadde lwaggulo naye ate tujjukire nti waliwo abayizi ababaddeyo finalists oba candidate classes abatandika mu October kyetasobola kwelabira kyekyokubeera nti ate omuwendo ogusingayo bunene abayizi abaliyo miliyoni nga 12 bakyali waka. Ekiddako kiki abazadde babadde besunga nti amasomero baganabeera nga gagguddewo abayizi bajja kubanga baddamu okusoma naye okusomozebwa okuliwo kwe kuli nti n'amasomero nago galemeddeko gagamba nti abayizi bateekwa kubanga bamaze okusasula ebisale okulabika nti baddamu okukkirizibwa okuyingira mu bibiina. Embeera eryawo gavumenti ekoze eki mu nsonga eyo byebimu ku bye twebuuzaako nti ebyenjigiriza binaasobola okuddayo ku luguudo nga okusomozebwa kuno okwaleetebwa ekirwadde kya COVID-19 kukyaliwo oba nedda, kiki ekikolebwa oba kiki ekiteekeddwa okukolebwa mu kiseera kino kyennyini. Ndine bannanyini oba bakutwala amasomero ag'enjawulo. Tuline Herbert Sali yakulira essomero erya Oxford High School e Nansana, tuline Mwami Semaganda Ronald ye yakulira essomero erya Namungona High School. Tugenda amasomero okutegereza ensonga eno yennyini. Wandi wenyini tubadde ku nsonga y'ebisale 100 ku 100 okkirizibwa okuyingira mu ssomero. Simanyi oba banaffe abali mu studios babatwala amasomero mumanyi nti education service buweereza. Simanyi bwana Semaganda buno buweereza bwenyini lwaki okanda omuntu nti asooka asasule 100 ku 100? Nyanza nnyo muganda wange nzikanya naawe nti buweereza naye nga obuweereza obwo bwetagako ensimbi ezibuteeka mu nkola oba ez'okuddukanya obuweereza obwo. Wajja genda okulaba nti okutambuza obuweereza obwo kugazi okusinga ekigambo okukyogerako obwogezi wano mu studio nti osomesa buweereza kigazimuko kuba tulina departments nyingi nnyo eziggumiza obuweereza buno kuba ezibutambuza. For example tuba ne staff y'abasomesa kati nina staff y'abasomesa abasukka 60 abagenda mu kilaasi. So kati obuweereza obwo okutambula abasomesa balina betaaga transport abasinga amasasulira bebasula abasomesa n'abadde end of the day balina family batasobola kugamba nti ate eri mpeereza buweereza. So okuweereza okwo nniza kukanya naawe nti tetulina kyamaanyi kyetukolanga abasomesa tubulabira oli ayinza okugamba nti abantu balina n'enjogera egambe bange eregereza naye nga nzikanya naye bantuufu oli wanyuka olunaku nga takoze sente agamba mwene waayi leero nnyusenga musomesa. So kati kyenzikanya nti buweereza sente zirimu ntono ddala naye ng'ate wabawo ate ekyetaagisa ate olyawo okutambuza system. Albert Sali obuweereza muvuddeko mutunulidde ensimbi? Tewali atunulidde ensimbi era singa twatunulira ensimbi tetwandize mu system kuba kati Royal Education teriimu sente. Tuli mu kunyiga biwundu n'okulaba nga tuddamu okutambula ku luguudo. So singa twali kunoonya nsimbi singa ebintu twabivaamu dda ne tugenda mu kusuubula. Naye ekisinga okubeera ekikulu nti mu mulimu guno gwe tukola tulina parties ez'enjawulo ezirina okuba nga zitukwasaganyizaako wadde service naye ate ne betuweereza balina okuba nga bayimirira naffe mu service eyo okubeera ng'evaayo. Essomero liba linatambula lyetaaga ssente era okimanyi mu Uganda tewali kitambula nga tekiriiko ssente. Liba lyetaaga ssente ng'era bannaffe abali mu masomero ga gavumenti we babalowoozaako gavumenti neebawa ssente era bo tebacomplaininga nti balina obuzibu obw'amaanyi. Naye olw'okuba nti ffe tulina source endala yonna okuggyako ate abazadde betusomeseza abayizi baabwe abaana baabwe yensonga lwaki ensimbi zifuuka ensonga. Naye ogenda mu masomero ga gavumenti go bo tebalina nsonga era n'abasomesa baffe basinga okuba nga bakalubizibwa. In fact abasomesa ba gavumenti abasinga benali njogerako nabo basigala bafuna musaala bali tebalina na pressure bazza ku ssomero kusomesa kubanga already sente zaabwe bazifunanga buli kimu bakifunanga nga bwe balinga bakifuna mu biseera ebyokubanga basomesa. So kakati ekintu kye bayita ensimbi naddala mu system ekwatagana ng'essomero kikulu nnyo kubanga abasomesa beetaaga ssente byonna bimukozesa byetaaga ssente. Kakati ssente ozijja otya mu equation
y'okulaninga essomero. Waliwo entegeka y'okulabika nga gavumenti ebayambako mu bannannyini masomero abatwala amasomero ag'obwannannyini. Entegeka eyo weeri oba yaliwo oba nedda? Tewali ntegeka yaliwo nti ntegeka yakuyamba, wabula ogogyeko ssente ze baayogera mu bigambo nti bagenda ziwa abasomesa. Ate si ziwa amasomero, wabula ziwa abasomesa bali mu private schools. Kati tugenda mu myezi tegigenda mwena okuva we nawulira ku kintu ekyo, ssente tezifulumanga. Kati omusomesa wabanga abaali bamugoba mu nnyumba mu mwezi gw'omwenda nga baali bamugoba mu nnyumba, kaakati guno gwa kusatu omusomesa omusuubira kubeerawa. So waliwo ebintu ebimu gavumenti byerina okubanga eyogerako ate neerowoozaako n'ebitwala nga byankizo. Kubanga abantu bano basasula omusolo, abantu bano bannayuganda. Kakati gwe oyogera nti obawadde ssente ate ssente ne zitabatuukako. Kwe katusemu ekitiibwa abasomesa. Omusomesa tafiiriddwako mu sizoni eno, mu crisis eno gye tuyiseemu. Omusomesa tafiiriddwako. Naye nze njogera ku lwabwe nti gavumenti kye kiseera okutusaamu ekitiibwa omulimu gw'abasomesa, kubanga tewali ali mu kifo kyalimu nga tayise mu mikono gya musomesa. Amaziga ge bakaaba ago tegajja kuba malungi kubanga bali mu mbeera embi. Bwana Ssemaganda, simanyi oba naawe olina okwemulugunya kwe kumu nti oba oli awo gavumenti teyambyeko mu kiseera kino ekyokulabika nga amasomero ag'obwannannyini nago gasigala nga gatambula? Ekyamazima awutawukanako nnyo ne muganda wange, gavumenti yayogerako bwogezi negamba nti amasomero gajja kudduukiribwa ne billions 20 zenga kasogonzi wawulirako nezakoma mu kwogera, ate n'obukwakulizo bwaziteekerebwako nga zoogerebwawo zinamanyirawo nti kwalinga nga kuzannya mu buzannya oba kwalinga kuzannya ebyabufuzi. Ate ebyobufuzi olaba kati byawedde nga tekikoleddwa oba ekyasuubizibwa oba ekyayogerebwako tekiteeddwa mu nkola. Ate olwo kuba kati ate embeera ate enzibu nnyo nawuli tulina period fe gye tuyita nti the period after COVID. Ate eyo nzibu nnyo n'okusinga ate ki. So gavumenti yayogera ku ssente ezo nti wajja kubaawo billions 2. Ekyamazima zonga tezimala. Nongwaga okulaga nti gavumenti yaffe erina waliwo byerina okutereeza, waliwo byerina okugyamu omuzannyo, waliwo byerina mulaba nga gavumenti ensonga eno egitaddemu omuzannyo. Ndabye nga Sali bw'ayogedde naawe bw'otyo bw'oyogedde nti waliwo wabaddewo okulagajjalira ensonga y'ebyenjigiriza. Gavumenti ezze ebyenjigiriza tebitwala nnyo nga kikulu. Kitandikidde wano. Naye ate wekiruuse mu COVID ate nekyeyoleka lwatu. Kubanga tosobola kuwa amasomero billions 2 kuba calculations buli muntu ziyali akola omusomesa afuna $5,000 singa ziba zimutuuseeko. Naye ate on top of that n'ogamba nti ssente ezo zaali zakufunibwa nga mulina ekibiina kye mukoze nga abasomesa nga kimaze emyezi 6. Noddamu n'ogamba nti ssente ezo zakufunibwa nga mulina akawunti ebadde mu banka ne balinga okumala emyezi 6. Kwegamba kiyanga kubanga kuzanyisa mwana bwe bukwakulizo buli bw'oyogedde nti mwalabirawo nga tebugenda kukola. Kwegamba kwalinga nga kutuzanyira ku bwongo. Nze natunulira ssente ezo nedaba kiyanga mwana kuba nti oli mu dinisi oyagalamu akagaati naye nga buli watunula eringa akagaati okayisamu naye buli watunula akagaati okasika. Osa gavumenti kyeringa kyayekola ki gezawo okukola. Kati nze kyendaba gavumenti kyalina okukola kimanyi kuta amasomero gatambule kirasi zonna tuteerako mateeka. Kyamukisa mulungi nti amateeka bagatutaddeko ne tulaga nti tusobola okugagobera. Ate nkakasa bulungi nti essomero ye institution wekifo abantu webakolera abayinza okusinga okugoberera amateeka agalwanyisa oba agewala kalwadde ka COVID. Kubanga ffe tudde tutambulira ku mateeka. Otegedde olutuuka ku ssomero wabaako obudde omusomesa n'omwana balina okumusoma oba obudde balina okufuluma oba obudde bw'okufuna ekyemisana. Buli kimu kitambulira ku program kitambulira ku makuteeka gakufuga. Omusomesa alina engeri gyalina okweyisaamu, omwana alina engeri gyalina okweyisaamu. Ate buli muntu abeera mu ssomero oba wangalira mu ssomero abaako n'akakiiko akamufuga. Sinendowooza nti ate amateeka ago agolwanyisa ekirwadde bwe gajja mu masomero ate gaba mangu gakugoberera. So kati gavumenti yalina okukola ekituufu kuba biri byonna yabyogerako. Tugenda bawa ssente tugenda kukola kino byonna netakusobola kukola ki kyandirowoozezza yandibadde eta amasomero gonna. Wali oyogedde nti wadde COVID nga tanaba kujja era gavumenti yali terowooza ku byanjigiriza, yali tefaanyo ku byanjigiriza. Wadde otegeeza kyawo?
ebyenjigiriza tebiteereddwa nnyo ku mwanjo zengeri gyembera kiki etakoze kiki kyeyandikoze bingi nnyo kuva mu kutendeka musomesa even kuva ku kika kyabasomesa gavumenti beteekaho okufulumya wakati nze ntuulira wano gavumenti ngeewa nobutaba gavumenti neba private universities azadmitting abaana ku universities wa policy ziva mu gavumenti ogenda okulaba ng'omwana asinza okukola obulungi bamuwa courses ate ennungi bamuwa courses zetwala ng'ennungi ate obusomesa nabo bulungi nnyo obuproducing obwo nokulaba nti ate abaana bakoze obubi basindikamu nnyo abatakoze bulungi bebawa okutendeka obusomesa bebasindika mu nsonga y'ebyenjigiriza era kukabonera akalaga nti omwana afuna points 20 bajjamu wa engineering tudda ku science bajjamu wa medicine bajjamu yayandira bamuwe courses bamuwe pharmacy ate labo baana bayina points 8 points bamuwe education olabira ddala nga obusomesa batandika obumaliramu awama so netubira nti abaana abanafu basindika mu buki musomesa kino kiza ku bbali naye kudda ku ngereka ya misaala bw'otuulira abakozi gavumenti beesatanizaako ensimbi for example tujja kutuulira abaka ba palamenti olaba nga omusomesa for example wa primary nti omusomesa wa primary alina okukolera emyaka nga 8 okuŋŋaanya omusaala gw'omubaka wali obuzibu awo ogamba nolaba nti gavumenti ezze erina waliwo okuzanyikiriza kungi nnyo kuli mu kisawo ky'ebyenjigiriza naye ekyo ffe abalengerera wala tuyinza okiraba nti nsonga erimu yinza okubaamu ebibufuzi naye nensaba abazadde baffe era n'abayizi baffe zengamba nnyo abaana nti mutegere kalikulamu eno mugigondere musobole okusabaivinga naye kalikulamu nga ye wasetinga ebyenjigiriza ekyamazima teri ku mulamwa kalikulamu tulifuna obudde tujogereko okuba kalikulamu kigazi ate kyogeddwa ebbanga ddene bayogerako emabegekawo nti kalikulamu yalongoosebwamu naye tulikyogerako lala Herbert Sali biki gavumenti obaoliawo byetakoze kwemusinziiro ga nti eragajjalidde nnyo ebyenjigiriza kimu oba bibiri okusookera ddala nga sidaa kuva ku crisis gye tuvaamu gavumenti yalina ebintu bingi bye yali erina okuba nga ekola eri amasomero naffe netumanya nti etufuddeko tosobola kubeera nga amasomero gaggadde naye nga tosobola obanga ogamba nti tosobola kusasula abasomesa tosobola kuŋŋamba nti tosobola kugamba nti buli ssomero lyonna eriri mu ggwanga muno ngenda gavumenti leka gavumenti emitinga ebbiiru y'amasannyalaze oba bbiiru y'amazzi ekyewuunyisa nti amasomero nga gali mu crisis eyo era gaali galina okusasula amasannyalaze nga tegaoperating nga galina okusasula amazzi kati olwaera amasomero gakozesa amazzi mangi kubanga abaana banaaba mu ngalo naye gavumenti teyinza kuvaayo negamba nti bannaaye abantu bano ba mugaso nnyo mu ggwanga amasomero tugawe period ya myezi 6 nga tegasasula mazzi okimanyi nti kirungi nti amazzi ga government amazzi ga government national water eri wansi wa government n'ebintu ebya government n'ebintu ebya government tesobodde bituwa ate nga tusasula omusolo amasomero mu period eno era gakyasasula omusolo kakati wetuba nga tuli mu mbeera efaana bwetyo tetuyinza gamba nti gavumenti erina engeri gyetuyambyemu ng'amasomero so tuli mbweraliikirivu olw'abaganda baffe abalina amasomero akaseera kano nga tegakyasobola kuba nga geeyimirizaawo olwa loans olw'okuba nga abaana tebazze mu masomero ate nga gavumenti tefuddeeyo okuva we twatandika mu mwezi ogw'omwenda tetulina records z'abaana bafiiridde mu masomero covid teziriiwo era wolaba statistics baana ameka abalwalidde mu masomero nze nsubira nti kino kyekiseera ekituufu tufune freedom eya business gye tulimu ey'obuweereza bwe tulimu batuteera abaana tuoperatinge tuweereze eggwanga wetutunuulira bannaffe ab'e Kenya bo baggulawo I think it was 4th of January bo operatinga bakola buzibu ki bwe basisinkanye tetuganye obulwadde bwe buli but you have to learn how to operate amidst the crisis tetulina kuyimusa standard ya crisis above our vision ng'eggwanga kubanga bino bintu bye tukola bigenda twonoonera future future y'abaana egenda kwonooneka kakati olwairo abaana ameka abatazze mu masomero abaana tubajja mu bufumbo abaana badduse waka bali mu bufumbo
abamu bakoze abortions. We are speaking facts kubanga tuli ku ground. Bogenda abana bawala bamu bajjemu embuto bakoze abortions genda mu masomero osisinkana abakulu b'amasomero ab'enjawulo yogenda bo kubanga bogera n'abazadde obuuze bazadde abaana bameka abajjiddwa mu bufumbo abaana bafuna embuto abaana future y'eggwanga lino eri ku bunkenke nze ngamba gavumenti yandibadde ezuukuka bino ebintu byetulimu kituufu tutaasa bulamu naye obulamu tulina okutaasa ng'ate tunuulidde ensonga ebintu bingi tulina okuba nga tubaako ebintu bye tukola okuprotecting obulamu naye ate ntubako n'ebintu ebikola ebigenda okuteeka ekitangala mu bulamu. Okay, akadde nno kagenderera bwana Semaganda simanyi njagala ogatteko awo wennyini Sali yalingaga nti kisoboka abayizi bonna okuddayo ku masomero golaba nga kisoboka ate nekirala wano we mutambulidde abayizi singa already bamaze okufulumya timetable yafuluma tumanyi nti bakyali ewaka bakudda ndowooza mwezi gwa mukaaga musanvu oba ogwokutaano actually batandika gwakutaano awo n'ogwomukaaga n'ogwomusanvu bwe tutambulira ku eno timetable ba kalenda gye batuwa staggering strategy eyo munamalako amasomero gasobola okugenda maaso ne gameetinga bills ne gagenda maaso ne gasomesa ebyenjigiriza ne bitambula kina wadde oba nedda? Of course tujja kutambula naye nga bwe twogera ku bintu ebya future kyamazima future y'ebyenjigiriza ekyamazima ekyali mu lusuubo byonna nze kyemali njagala kugamba nti tugeke tufunye omukisa okwogerako eri eggwanga akasa bulungi nti bannaffe atambuza gavumenti eno tusofuna omukisa nabanga batuwulira bwe kyerina okukola bintu biringa bibiri byokka ekisooka kuta amasomero buli wogamba nti olete zino kiraasi zisebe nga ziriwo nga bwe tukugambye nti essomero teritambuzibwa mu income eva mu kiraasi emu kiraasi zonna sente zetufuna zituyamba ate okuyimirizaawo ki essomero so nandowooza nti ekisinga obukulu kiri very simple amasomero kugata kirabirwa n'omwana omuto nga bwe nkinyomedde nti essomero lirisinga oba oliawo okugoberera amateeka gayinza okuteekebwamu gonna ne gataba ga covid so kati kisinga obukulu amasomero gano kugata amasomero gakufuna kaki ka income ekyokubiri kiyinza okutaasa embeera y'ebyenjigiriza gavumenti kuvaayo neyambako munoonyiza amasomero gonna 9 ku 10 galina aga private loans mu banka ate loans ennene okitegedde loans ezifunibwa n'ekigendera ekyokutumbula ebyenjigiriza naye kati amasomero gafuna looni ng'ogifunye kukola naye ng'omaze omwaka mulamba nga togikozesezza oba okitegeera ate ng'omwaka ogwo mulamba interest tesalibwako okitegedde wabula gavumenti yakola interest yagitukuŋŋanyiza bukuŋŋanyiza negituterekera abantu kyebatamanya ekyamazima baganda bafaawo batuwamu kagundi nze kayita bisi relief eba nti omwezi gugwaku banka netakubira simu naye nga piyo gye tumaze emanga letukola twakuŋŋanya bukuŋŋanya ka interest kyako bagenda nakatutekako nga tuzzeemu abo maaso awo era ogenda kulaba nti amasomero gagenda kunyigirizibwa so gavumenti zentu yandivuddeyo nekolako ekisoboka naddala mu mbeera kuyinza obutabutekolera buli kimu ebyetaago by'amasomero ekyamazima tebiggwayo ne covid before era ekyamazima ebyetaago by'amasomero badde biyitirivu nnyo agwadduka ekyo tosobola kususaininga so esinga evaayo neyimirira mu loans ezo interest gye tumaze netukola ne bagijjako oba n'okusalawo nagaa nti buli ssomero erina looni esukka bweti toba buli looni esukka obukadde 5 bweti nti gavumenti evuddeyo negiyimiriramu so ndaba ebintu ebibiri byetuyinza okukola bitonotono okukola nti ebyenjigiriza biddamu nebikola era ekisinga obukulu kuta amasomero okukola ki kutandika. Okay, Albert Sali ndowooza nga tuwumbawumba kuba tusigaze eddakiika ziringa 4 zokka simanyi oba wakyaliyo challenge oba okusomoozebwa okw'enjawulo okutali kwe twogeddeko kati kwe mukyasinkanamu nga abatwala amasomero? Okusomozebwa tewali kusomezebwa kanjawulo nnyo kwe tulina naye kifo kye tulina okugamba nti tumaze okumatizibwa nga ffe abali mu system y'education nti gavumenti tesobola kuyamba musomesa tesobola kifo kye twagala abasomesa basobola okwekolera ne beebazaawo leka eta amasomero abasomesa beekolerere ekirala nti we tuba nga tulwanyisa unemployment mu ggwanga ate tetuyinza kuteekawo mbeera ejja abantu ku mirimu tulwanyisa unemployment already it is an existing problem
tugirwanisa naye ate n'emirimu egiteereddwawo tegiteekeddwako olukomera lugikuuma okuggyako embeera ey'okugimenya. Kakati bw'otunulira bannaffe abali mu leve eya wansi nursery schools ezitalina wadde hope. Nursery schools ffe waffe nursery na nursery schools ezisinga obungi zisinga primary schools zisinga secondary schools obungi. Kakati weebuze abakozi abali mu nursery schools bali bameka era kino nkyogera yenna yenna avunaanyizibwa ndaba akirowoozeeko. Nursery schools mmeka ezemploying abasomesa era abasomesa bameka kati abali ku street nga basomesa baana abo naye nga bakeera ne bagenda ne batrainingibwa okusomesa kindergarten kubanga omwana omusomesa wasomera okusomesa nursery tasobola genda kusomesa primary yeyo level gye yakugukamu. Babalowooleza ki? Ekigambo kimu Sali ow'essuubi abazadde n'abalala bonna stakeholders mbyenjigiriza nti oboolyawo ebyenjigiriza bijja kudda ku luguudo. Essuubi ly'enjawo kuba abazadde naddala ba clients baffe nti ffe nga ffe abasomesa tuli baweereza abamu twagenda mu mulimu guno gw'obusomesa ng'okuyitibwa kwaffe okuba nga tugunjula emijji emito n'okuweereza eggwanga. Ffe nga ffe tuli bamativu era tuli beesimbu okuweereza mu ngeri gye tulina okuweerezaamu. Naye bakama baffe abatuli waggulu balina okutulowoozaako baterewo embeera gye tuyinza okuweereza. Tebabayambyeko baveyo babeeko kye bakola. Bwana Ssemaganda eddakiika tewera. Neyanziza nange era nja okutegeeza abazadde abatulaba mu ggwanga lyonna nti kana kaseera mukakozesa nnyo okwetegereza wotwala omwana wo okweyongerayo okutambuza olugendo lw'ebyenjigiriza. Amasomero gakosebwa nnyo kyekyamazima soto wa mwana w'omukisa mutwala mu ssomero kukosebwa mu mbeera eyo. So wetegereza amasomero tinaffe abaana muwona high school tubaddewo akaseera nekati tukyayimiridde ekyamazima okusomooza bwe kuli okwa ssente ne tusobola okuyimirirawo awatali ssente netulaba nti tubeerawo olwokuba nti twagala abaana b'eggwanga eddungamu ob'eggwanga eddungi maaso. So njala twala musago n'okubakubiriza nti ate mwongere abaana kuba kimanyi bulungi ensonga nnyingi nnyo eziriwa. Yogera eri gavumenti. Eri gavumenti ebigambo byange byakutudduukirira budduukirizi nakulaba nti tebeesuulirayo niwa nagamba obudde n'amaanyi ge batadde mu bintu ebirala babiteeke mu byenjigiriza. Ekisaawe ky'ebyenjigiriza kyamazima kigenda kufa. Gavumenti ejja kunoonya abaana bakola obusomesa nga tebabulaba kuba bano abaana abali mu ssomero balaba bulungi abasomesa abaali bakuba ebikalu abaali basiba amataayi abakyala abaali bambala suuti zaabwe nga bakeera kumakya kuwoza ku mizigo bakeera kumakya kukola biki emirimu ekyali mibi n'emirimu oluusi gitongole ekitiibwa ky'obusomesa bajja noonya okusinziira ku kalenda gye batuwadde ne timetable mumalako bwe tutambulirawo tujja kumalako mu mbeera ey'okusoomozebwa. Mujja kumalako naye nga mu mbeera ey'okusoomozebwa. Alaba Soul TV program omunyi ku makya enkyaleero bwete bwetambudde amanya zetu Sima Apollo era mbadde n'abatwala amasomero twasazeewo tuleete abamasomero ag'obwannannyini kubanga okusomozebwa okusinga kwolekedde amasomero ago gennyini nga batukutegezeza abasomesa bo masomero aga gavumenti babadde bafuna bulungi omusala gwabwe wadde embeera ebadde ya COVID-19 naye amasomero gano ate babasomesa abamu bamala okuzingako ebyabo abamu tuwulirako nti tandika dda n'emirimu emirala abamu bavuga bodaboda abalala bali mu middala gya kyapati aweebuuliza nti omusomesa w'eggwanga babanga takyali ku mulamwa guli ogw'okusomesa olwo eggwanga lyo lijja kuba ggwanga ki mu biseera eby'omu maaso. Atulaba kola ky'oteeka okukola omuzadde kola ky'osobola okukola gavumenti nayo tugisabe ekole kyeteekeddwa okukola. Kambagaliza olunaku olungi ate nebaza abagenyi bange abasobodde okubanga batoyongako. Bwana Ssemaganda Ronald ava ku Namungona High School so nga ate Herbert Sali ava ku Oxford High School enansana. Tweyanzeege katuddemu ate tusinkana olunaku olw'enkya mubeere bulungi mweraba.